Omukolo gw'okuwaayo woodi ya kanseri eddwaliro ly'e Nsambya gusoose na kitamiiro kya misa ng'eno ekulembeddwamu Father Anthony Pona, chaplain w'eddwaliro lino. May they be united in love and peace. Protect them from evil and harm. May they keep your people united and holy. May they speak to each other truth in love. May they praise you every day for your gifts. May they turn to you in time of trouble. May their visitors find kindness and hospitality in this house. Oluvanyuma ekizimbe kibakwasiddwa mu butongole era ne bakirambula. Ekizimbe kino kyazimbiddwa mu nkolagana n'ekibiina kya Rotary nga kiriwamu ne banka ya Centenary. Kyatumiddwa Rotary Centenary Bank Cancer Center nga kiwemmesa akawumbi kamu n'ekitundu ez'ensimbi za Uganda era nga kimaze emyaka esatu nga kizimbibwa. Ekizimbe kirina ebitanda 36 era ng'abawumye omutwe mu kino basuubira okuzimba woodi endala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. We are today with the second cancer center in the country that will reduce the pressure on the Mulago cancer ward and largely decrease this scourge. Thank you very much. Thank you very much. Dr. Martin Subugo w'Nsambya agambye ndi kati bakola nnyo kulaba ng'empereza yaabwe tukana n'omutindo gwe batadeko mu kujjanjaba obulwadde bwa kookolo. Nga tufunye ekifo ekigazi omulimu kugenda kutambulira ddala. Kubyakasente nga bw'olabye tuyambiddwa, tugamba ekitundu ekinene eky'okusawa ekizimbe ekyo bakikozeeko. Ekitegeeza nti kacaagi ke tugenda okusawa kajja kuba katonotono, era ekyo twakikkaanyaako kubanga waawo batuzimbidde tulina okusasula amasannyalaze n'amazzi n'abantu abagenda okukolamu. Aida Nakazi ne Peace Navuga bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.